Kulokuna la wiki eno minister w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija yasomye embalirira y'eggwanga ey'obuse 45 n'omusobyo eyayisibwa Paalamenti omwezi ogwokuna era nga obuwumbi 94 zaaweddwa abasuubuzi okuzeewola basobole okubbulula bizinensi zaabwe. Okusinziira ku mukugu eyeetegereza ebyenfuna Wiliba Ssebuyongo Kive Kayunga agamba nti ssente zino omuntu wa wansi ali mu informal sector okugeza abalina obulimu obutonotono ogamba ng'abavuga boda abasiika chapati abalina emidaala mu butale si baakuzifunako. Ono okwogera bino abadde atukubira Tooki mu mbalirira eno awamu n'okutunnyonnyola ani ateekeddwa okwewola ssente zino era azeewola atya. Omuntu ono alabikidde okusubwa omuwula guno ogwateereddwa eno mu UDB alabikidde ogusubwa kuba ebirowoozo byaffe bye tulina bwe mbanga neetegereza bajeti eno ebirowoozo ebisinga obunene bitunudidde nnyo omuntu oyo. Agenda mu mass production aine ebyuma ebingi kwegamba aine ettaka eka 10 eka 2 eka 5 naye ono aina ploti we wali omulimu kubaaba abalina ploti n'abo abatalina abapangisa obupangisa be basinga obungi. Ssebuyongo atubulidde abantu abasuubirwa okuganyulwa mu buwumbi 94 gavumenti ziyayisizza okuyambako abantu okubbulwa bizinensi zaabwe. Omuntu agenda okubeera nga yeewola ssente zino beba okusingira ddala abantu abali mu byobulimi ate n'abo abali mu manufacturing industries. Agamba nti omuntu awansi ayolekedde obuzibu okufuna ssente okuzzaawo bizinensi ye kuba bbanka z'ebyobusuubuzi obukwakulizo bwe ziteekawo okuwola ssente abantu abateewandiisa mu bizinensi oba abali mu informal sector kijja kuba kizibu okuzifuna. Kive Kayunga wano wagambira nti gavumenti yantaddewo omukisa eri buli muntu alina bizinensi okufuna ku ssente zino. Ono era atubulidde ensonga lwaki gavumenti yeewola buli lukedde nga ne wetwogerya gavumenti ebangibwa obuse 13 n'obuwumbi 13. Essente ezitambuza gavumenti tezimala kubeera nga zitambuza emirimu gyonna kati gavumenti n'edduka neegenda mu kwewola. Era ky'ovulaba nti twewoze essente empitirivu nnyo nti bw'ogamba nti buli omu alina okusasula kumpi buli omu alina okubeera ng'asasula sinsi kenda aka Uganda okusobola okubeera nga tusasula ssente ezo. Ayongeddeko nti gavumenti obutasasuza musolo bamusigansimbi abava ebunaayira kiba kikosa bamusigansimbi aba wano kuba bo bajjibwako omusolo ate nga ne bizinensi zaabwe si nnene nnyo. Kasi zaffe zisinga ziri ku bantu baabweru bazze kukola wano tubawa ne tax exemptions ne batasasula musolo nga ffe bwe tusasula. Kati bwe batasasula musolo bwate ne bafuna omukisa nti ze baali badde basasula n'omusolo bazitwalanga ki kuba bbeeyi y'ebintu bagirekayo ng'ebintu ebirala byonna byonna ebisasula omusolo. Kati ssente zonna zonna ze bandibadde basasula omusolo ne tubeera nga ffe abeetisse omugugu oguzisasula ate nga ffe emirimu gyaffe gye tukola abasinga tuli mu ki tuli mu informal sector. Kive Kayunga era wadde gavumenti amagezi okukendeeza ku musolo eri abantu abakola bizinensi entonotono. Kwe kusobola okubeera nga tubakendeezaako ebitundu ku 10 bye basasula kugamba nga pay as you earn okubasengula okubajja ku bitundu 3 ku 10 zaabadde basasula bakeko badde ku bitundu 2 omuntu asobole okubeera ng'asigazaawo kasente akaweera. Aneti Nakayibale yabaddewo ku Radio TV amasukkulumu.